Okusinziira ku bye tulaba bitambula mu mawulire g'ensi yonna, sigamba mu Bukedde, tobinoonyezayo, tebiriiyo, si mu New Vision, tojja birabayo, si ku TV ze Uganda, tebiriiko, bayinza obutabikulaga. Wabula nkugambye ku mawulire ag'ensi yonna, ebitambula ku mawulire g'ensi yonna tebirina kyebiraga kirala kyonna okuggyako okugwa kwa gavumenti ya Museveni. Ate ng'ebyo byolaba batulaga bye bitono ennyo bye babalonzeemu, ebitagenda kutwewanisa nnyo mitima. Naye ekiri mu bisenge by'amakolero ga waaka, muganda wange, ne bamala batubikkulako ne batulaga byonna nga buli kimu bwe kigenda mu maaso, oyinza olaba nga buli muntu atandise otunda kaalina e Uganda, dduka emisinde. Kati olw'obutaagala kusuula nsi, waliwo bye batatugamba. Abantu osigala nga bakola emirimu gyabwe normally nga bulijjo, abantu obutatunda byabwe kudduka, kuba waliwo abalina obuvunaanibwa. Kati waliwo bye batatugamba. Era ye Museveni atudde ku kyoto we bafumbira, yamanyi omuliro ogwaka munda bwe gwenkana. Kyova olaba ne kabaka w'okutwitinga bino tannabitwitingako wadde okubaako kyabyogerako, ng'ate abadde amanyikiddwa mu kwanukula buli abaako kyayogera, naye tannabaako kyayogera. Lwaki? Ali ku kyoto, bye bafumba abiraba binaatera okujja. Mwe temubalaba kutambula nsi ku nsi, ate bagenze Kenya, ate bavuddeyo, babano bali Rwanda, bagezaako okwalaatinga banneiba nti bannange, bwe muba muggalawo oluggi muzzeeko buzza, oba bwe muwulira akonkona mugguleewo, yeffe saawa yonna tukola ki? Tujja. Bali mu kubaalaatinga nti oluggi temusibaawo nzigi, banaye muzzeeko buzza, bwe baba batuleeta entyagi tusobole okuyingira tweggalire munda, kuba bo bakimanyi ekigenda mu maaso. Ebiseera ebingi owulira bulizi nga bagamba nti pulezidenti w'ensi bweti yadduse mu ggwanga, obukulembeze busuddewo n'adduka, nga ne bannansi tebamanyi. Naye ye lwaki ye aba amanyi buli kimu ekigenda mu maaso? Musajja bamugamba nti okusinza ku byotukoledde, kyetuyinza okukuyamba essaawa eno, kyetuyinza okukuyamba essaawa eno, noonya gyodda ng'obudde bukyali, totulinda okukusangayo. Bwe tukusangamu munaye, tugenda kukuyoola. Kati kyetuyinza okukusasula okukwebaza ku byotukoledde, fuluma nga bukyali, onoonye gye weekukuma, otherwise mission y'okukuggyako yo tekyadda mabega. Mugenda olanga bagamole gasoma nti pulezidenti w'ensi bweti yakoze atya, yayiseemu dda nti owa Siriya El Bashar, simanyi Al Bashar, simanyi Asadi, nti yayiseemu dda, nga ne bannansi bakeera bukezi babiraba bulabi ku mawulire nga beyiwa kuko okutandika kujaganya. Ebyo byebiddirira, bo baba bamanyi ekigenda mu maaso. Kati ne Museveni ne banne batemu banne bamanyi ekigenda mu maaso, akazito ke baliko bakamanyi. Mbagambye bino bimulaba bye bapositinga ba UN naki, ebyo byebiringa ebiwewuka byetuyinza otutegeera, byebatugamba, ebitajja tukyankalanya nnyo bwongo. Otherwise abanayimbira Museveni akayimba akamusiibula mwanguwe. Ye bwe yali atwalaganya gavumenti ensangawo, baziyimbiranga kyandanda, omugenyi agenda tanywedde kacaayi. Kati naye muyiiza akaka akamusiibula nga bukyali. Tetwa mubayimba, tetwagala ono gwe bagamba mbu simanyi omwana we omuwala afaanana omugenzi Moze Radio, n'ayimba oluyimba lwa DNA ensonga za DNA butamukebera. Ebyo tetwagala. Twagala n'ayimba oluyimba naffe tunasigala tuyimba nga Museveni agenze. Mwanguye, kuba ye agenda. Muyimbi ki mu bayimbi ba NRM agenda okuyimbira Museveni akayimba akamusiibula ne regime ye? Yenna anakikola, kikole mu bwangu nga Museveni akyalina akakisa akasobola okuwuliriza oluyimba lw'omuyimbidde. Otherwise, okusinziira ku bye tulaba bitambula mu mawulire g'ensi yonna, sigamba mu Bukedde, tobinoonyezayo, tebiriiyo, si mu New Vision, tojja birabayo, si ku TV ze Uganda, tebiriiko, bayinza obutabikulaga. Wabula nkugambye ku mawulire ag'ensi yonna, ebitambula ku mawulire g'ensi yonna tebirina kyebiraga kirala kyonna okuggyako okugwa kwa gavumenti ya Museveni. Ate ng'ebyo byolaba batulaga Bye bitono ennyo bye babalonzeemu ebitagenda kutwewanisa nnyo mitima. Naye ekiri mu bisenge by'amakolero ga waaka, muganda wange, ne bamala batubikkulirako ne batulaga byonna nga buli kimu bwe kigenda mu maaso, oyinza olaba nga buli muntu atandise otunda kaalina e Uganda dduka emisinde. Kati olw'obutaagala kusuula nsi, waliwo bye batatugamba. Abantu osigala nga bakola emirimu gyabwe normally nga bulijjo, abantu obutatunda byabwe kudduka, kuba waliwo abalina obuvunaanibwa. Kati waliwo bye batatugamba. Era ye Museveni atudde ku kyoto we bafumbira, yamanyi omuliro ogwaka munda bwe gwenkana. Kyova olaba ne kabaka w'okutwitinga bino tannabitwitingako wadde okubaako kyabyogerako, ng'ate abadde amanyikiddwa mu kwanukula buli abaako kyayogera, naye tannabaako kyayogera. Lwaki? Ali ku kyoto, bye bafumba abiraba binaatera okujja. Mwe temubalaba kutambula nsi ku nsi, ate bagenze Kenya, ate bavuddeyo, babano bali Rwanda, bagezaako okwalaatinga banneiba nti bannange, bwe muba muggalawo oluggi muzzeeko buzza, oba bwe muwulira akonkona mugguleewo, yeffe saawa yonna tukola ki? Tujja. Bali mu kubaalaatinga nti oluggi temusibaawo nzigi, bannaye muzzeeko buzza, bwe baba batuleeta entyagi tusobole okuyingira tweggalire munda, kuba bo bakimanyi ekigenda mu maaso. Ebiseera ebingi owulira bulizi nga bagamba nti pulezidenti w'ensi bweti yadduse mu ggwanga, obukulembeze busuddewo n'adduka, nga ne bannansi tebamanyi. Naye lwaki ye aba amanyi buli kimu ekigenda mu maaso? Musajja bamugamba nti okusinza ku byotukoledde, kyetuyinza okukuyamba essaawa eno, kyetuyinza okukuyamba essaawa eno, noonya gyodda ng'obudde bukyali, totulinda okukusangayo. Bwe tukusangamu mune tugenda kukuyoola. Kati kyetuyinza okukusasula okukwebaza ku byotukoledde, fuluma nga bukyali, onoonye gye weekukuma, otherwise mission y'okujjako yo tekyadda mabega. Mugenda olanga bagamole gasoma nti pulezidenti w'ensi bweti yakoze atya, yayiseemu dda nti owa Siriya simanyi Albashar, simanyi Asadi, nti yayiseemu dda, nga ne bannansi bakeera bukezi babiraba bulabi ku mawulire nga beyiwa kuko okutandika kujaganya. Ebyo byebiddirira, bo baba bamanyi ekigenda mu maaso. Kati ne Museveni ne banne batemu banne bamanyi ekigenda mu maaso, akazito ke baliko bakamanyi. Mbagambye bino bimulaba bye bapositinga ba UN naki, ebyo byebiringa ebiwewuka byetuyinza otutegeera, ebitajja tukyankalanya nnyo bwongo.